Minibuzz Chogereko Mwumula bia umurunji achari kukedwa ntivu tuchagena maso ni programu ya fe Minibuzz Mchitundo choku vili chino Katunulire engeri Engeri ezimu abazadde jivono namu abana vahwe Nyabu Abazadde Ngeri chituwe kungeri ezimu abana jivono Abazadde jivono namu abana vahwe Abazadde bando tete bono ndabani Numwana ya nipate na itayono Mekana ya mateka agache gayo numwana Umwana wa mkanga kula Wabawa kula abagamati Umana and Mugam at Nugget to the Yomon Romo, Mulana Muavia. Where Muavia went over a movie. Then Nabuka ran a banging of the Zomas and Levans. Umana Via Dio at the Taina Muyambi. Miranda, you know, Muya, Nevaxiva, Mokomera, Rokovo, Nedizoman, or Nedizoman at the Zomas. Umana Nadio Kalamba and Narabang as a movie. Katimuna dalisa wazini na yuko mkuu wangu biwa mtu lugunya. Omani ya bantu wamu tutoa ura kuboneleza na kutulugunya. Tuinza kuata mwana, nomusibe sanjo lukubia bienfa. Nomukuba kesanja, nomukuma kumuli. Boruza, ntino omusomesa omudisiplini inga. Echa government yoko nonavana, government yeno nonavana, irate wawa bedu. Omwana yeno nebuwa mzadi. Mama, fetu ononya abana. Mwende kisinga government mwleme jesi bako Mwamalo kule melela na waganyala na yenka na angono Chenjo gila kwa mwende angono na chimanyo Ndoza na bampita na kukwa galo mkuba chivu Sebo nsonyo mkuswaza Netuli kusonga zaabana Omwana kasamalo kuwamfu wako bwati Habata chako ulida Olo bidili de polisi Nyinga polisi ya kuleta mmaka na mama uoli Abazade fetu ononya abana Mwende nyonyabu Selu gani mabigao abazadde tuwe ku ngeri abazadde jibona namu abana okusinzira nze kyensuubi oba kyemmanyi abazadde abamu tebafaayo ku baana tebakola follow up ku baana baabwe ekyokulabirako okubeeranga mu masomero bw'otunuulira abazadde bajja ne bafollowinga abaana baabwe oba bw'aba atuuseeyo n'ayogera naye bulungi counseling and guiding namugamba nti oli mwana wange oyina kukola kino ne kino be bato naye oli bw'ajja ava eri oba oluusi bamunyiziza ku mulimu Adia kusomero mwana yakoze mwensobe bakoze byatuuka akuba mukuru. Mwana ogenda okwesanga naye muntu n'asongwala naye ekyawa n'akola ebitakola ki ebitali birungi oba ebitagasa ebinayo. Ndi munafitu kyagenda maaso era nga waliwo obubaka buyise ku Facebook page ya Minibuzz Uganda era nga nabantu boogera ku bazadde nga gibakyamyamu abaana. Ono ye Ronald Waiswa ye agamba nti ennyambala embi abazadde bagenda bambaza abaana baabwe ennyambala embi n'otunuulira omwana nga tomutegeera n'owa abaana ne bakoppa ebintu okuva mu firimuzi naye n'ajja n'akisaba omuzadde na omwana n'omuwa ssente n'ajja n'ayambala akagoye nga kalaga yina yina nga bwe yakula n'agamba ezo ezimu ku ngeri abazadde gye boononamu abaana baabwe zenna ndirowoozezza ekyonoonya abaana abazadde ngeri gye boononamu abaana abazadde ngeri gye boononamu abaana n'okubanga ebyokukola nayo byafuuka obuzibu mu ggwanga kati bajja ne bagamba omukazi naye alina okukola ewaka jjukira ogenza okukola abaana olese ewaka teri oba olibalekedde maybe tajja bagolola nga ggwe omuzadde wandifuuza ekigwanditendese mwana n'oleka awo abaana oyingira kiro ofuluma oyingira kiro abaana totegedde balidde batya bazanye batya bagenda ne basanga group enda ne bazanyira eyo ng'okomawo oyingira kino tojja kumanya mwana wo obulamu butambudde butya Sempa Alex yagamba nti no abazadde boonoona abaana mu ngeri nyingi okugeza omwana yinza okubanga wa mpisa mbi omwana ono bw'ogezaako okumugunjula naddala oba naddala ng'abasomesa ng'ate otwala luyombo ku ki ku musomesa nze temunkoonera ku mwana omwana ng'akoze ki mwandibale mbokoze mu mukubi bwakiri mwandibale muzikuba munze n'otandika okugamba okumunkolera omusomesa agagamba gatakola ki agagamba gatajja y'omukulu Sempa bw'ati bw'akola ki bw'agamba youth aga nti abazadde boonoona abaana naddala mu ndya abaana bali akafundu b'ensi abaana ne balya ne babeera ng'ebikoko bino biboyira n'osanga omwana kwegamba nga yenna takyetegeera ebintu ebyo byonoonye nnyo abaana Brian Mugume era naye ayogedde ensonga y'emu naye ayogera ku ky'abazadde okuliisa abaana abazadde okutiitiibya abaana ensonga eno agyogedde ku bwati Vale, pro programa en un nombre.
bana furaka tiketuba na kone chitundu echo kiti chikomeza wana nenga tukugamba genda ku Facebook page ya Minibuzz Uganda na ojja kubanga otufuna bulungi nyo. Where's the headmaster? I must be around because his laptop is this one. He's around? Yes. Maybe you can wait for him. No. This school is fine. That year is moved with those cards. You have forgotten me. Give me 7. 7. Yep. Yes. You can't win me. Mr. Selman. Yes. What's going on? Yeah? What's going on? Are we enjoying? I'm enjoying with my daughter. How are you? Yes. Mine is 9. Tit for tat. Yeah, my daughter told me that we have suspended her. And I'm wondering why. How could you suspend my daughter? You know, Mr. Serumaga, your daughter is very, very, very indisciplined. You know, she went to the washrooms. She drew a cartoon of me. And she wrote there in capital letters. Take Philip Kadugara. Linda? Yes, Daddy. Is it true? Yes, Daddy. So what he did? Yes. But I think it was a big mistake. What he did was wrong. What you have drawn your cartoon, and then you put on Mr. Odek Philip, the headmaster, Mr. Brown, or Mr. Halfcast. You understand? But Daddy, he's black. Isn't he black? Yes, I can see. He's black. Everyone knows he's a black, but he doesn't want to be called the black man. You understand? So maybe you can call him an Arab or a Muzungu. Sorry. I think that, now she has understood. She knows what to do next time. Now, please meet you. You go with it. Mr. Headmaster, there is something you don't know. Because me, my daughter being in this school, it's just like doing you a favor as a black man. Linda, where's your sister? She's in the States. Ewani? Ewa Trump? The sister's in USA, United States of America. So, me bringing my daughter here, it's just like doing you a favor. But anyway, Bubanga Bosazeo, it is okay. Now, Linda. Yes, Dad. You are going to Germany. Okay, Dad. Is that okay? You're going to study from Germany. I'm so okay with it. Can we go to German embassy right now? We go. And get a visa? Okay, Mr. Master, but new is okay. Then all of us. Omutu waba imini dokufuna visa. I imini daatia. Zate mwabo nonyabana Umana waso vya toya gara mugambako Mugenda ne muba titi vya Ne muba jinyambo wange tagambu wako Umana kura talina mulimu guasobora Atena na umzade tufudeyo muyigiriza Nekusomera kura wubi tufudeyo kunonyeleza Abazade temuja mula kombita mubi abana Okuma nyoba ya koze homwaka Obana kusomero jomu sindikatuka Abana mwaba webetu basiba ku TV Atene chila labazade muyombera maso gabana Nemukoe sana bigambe vita sana Noku tamirida mu maso gabana Umwana nyumi zamane peta tachiba tamirite Kale nyini dala mwabono nyabana Uline chikubo pyo mutwe Wanoku minibuzz Chikuziwa chikunyiga Wanoku minibuzz Chona choya galoteza Wanoku minibuzz Kuminibuzz Yo get it go Natumaliza program kujikiza jepa atandikide Muna kuruwani tupaye tuogera kuchigamba choga wa musai Haba kugumba ulide Haba tesaba fe mba ulide Baba wade ya magezi bana fe mga po musai Musai kutaseba na Uganda Njababa funyo buzibu Bana yuga bana fe wa mama abali musanya Abantu abu babi itaga musai Bana fe abafunyo uvenje Babi itaga musai katipalaga wa musai muna fe
tujja kubanga igwanga olirumiridwa eh kamusibulire wano nangwagaliza akawungiza akarundi sigaden Dickson zizinga tusinkane nate onaku kuvencha wera wali omuteso mwagambye nti omukyala ayo abakola biki omukyala inokola nomwami akole bakwatagane bateke time table mu maka gaabwe abaana bakimanye nti esawa bweti ya bitabo esawa bweti yakoza mite esawa bweti yakumanya omuzadde atule n'omwana twagirwa obulwadde buno abazadde babere open eri abaana omulenzi omusajja de ayogere n'omulenzi ate nze nibo bamulenzi njogera naye nimbagamba nti bannange obulwadde bwajja tukole bwe mukomino kola bwe mutimu n'okwegendereza ebirungi biri mu maaso.